Waliwa wabade vambu zanti ya chikola atia mmiyake ebili. Mmiyake ebili okuchikola na zimbe nyumbu mulenzi omu. Yasoka na tegira business bwe tambula. Bweyamala okutegera business bwe tambula. Olunaku yali asobola okukwata emitwalo abiri. Na ekyo kyamutwalira okugitegeera kyamutwalira omwaka gumu. Sigenda balu isayo. Kangende ku Dubai business. Wano mu Dubai osobola okutambula ng'onoonya. N'ogenda n'onoonya omulimu guba ng'obadde okola. N'obikola ebintu ebi. Ku ofu yo n'ojja n'osuubula obuntu. Mu ssente ezo z'ofunye mu nnaku asatu. Jukira otegekera kiseera kiri kijja ng'ovudde ku mulimu ogwo. Bw'oba ng'onoonyezza omulimu ne gukubula, weesettinge bye waalikoze ng'okola bikole kati. Osobola okutandika n'akasente akatono ennyo akali wakati wa miliyoni esatu ku ttaano oba bbiri ku ttaano n'otandika okusuubula mobile accessories, spare part wa piki oba spare parts for motorcycles, spare parts for vehicles, fabrics oba material akola engoye. Okitegedde engoye z'abaana n'ebintu ebirala ebiringa ebyo. Building or construction appliances, wano bimakita webiri. Okitegedde osobola okunoonya n'abantu abaagala emmotoka e Uganda. Olina akugamba nti njagala mmotoka bwetyo, osobola ogginfunira nti ye n'oginoonya. Njagala ki TV bwe kiti, home appliances. Olina n'onoonya, kozesa TikTok yo okunoonya abantu. Preservatives ezikola ebyokunywa ze bakozesa ebyokunywa wano mu Dubai weziri. Ate nyingi tozimalawo. Invest. Ekirala, waliwo bi baby toys ebitasasula na musolo ku airport ng'obitisa obitutte Uganda. So, tuleke kwebaka. Bw'ofuna ofu genda mu market, olabe ekitambula, olabe obulamu butambula butya. Baako byogula bisindike Uganda babitunde. Obaako noonya abantu ababyetaaga obibagulire obibasindikire. Oteekamu amagoba matono, teekamu amagoba matono. At the end of the day, ogenda kumanya enjawulo wakati wa needs and wants. Ebyo bye twetaaga n'ebyo bye tuyayaanira. Kiki kyoweeta, kiki kyosinga okwagala kw'ebyo? Kyeweetaaga kye kikulu ky'oba ofokasingako.